omusango guno nga wensi yonna bwe yalaba gwaleetebwa mu kkooti lwa nsonga emu kubonyaabonya client wange namuyimbwa mu kkooti ento state yatulaga nti obujulizi buweddeyo omusango guliredde okutandika okuwulirwa tugenda mu kkooti enkulu era ku olwo baali baagala muzzaayo process nga bw'ebeera mu kkomera bwe tugenda mu kkooti enkulu ne tufuna bail olwaddamu okwapiyaringa ne balaga nti bali redde okuproceedinga olwayo tuzze mu kkooti bazzeemu luyimba lwe lumu kikiraga nti balina bujulizi nti omusango mufumbirire gulina ebigendererwa birala naye batubuulidde nti waliwo omuntu omulala gwe bagenda okuvunaana ne client wange nze simanyi muntu gwe bagasse ku musango kubanga baali banvunaana banvunaana nzekka omulamuzi n'abasaba obujulizi ne bubabula kati bangambye kuliko omuntu omulala nange gwe simanyi kati ninze kulwakuna bamuleete atye kkooti tazirina naawe tekyalina ssente.